suitcase yenze na tukuleya membre. Omukodani kavuma gwe tuzze tukulaga mu masukulu mu gafe ngone alumirize yali best man wese nabulya William okumubira omukazi nalole Mildred na atuka n'okumukubembaga katika vuma engeri jali ya wechitone nga muyembe tumusanze na masuwa mu studio ya Action Records nga recording nga Oluyimba lwa atumye njagala byange Dani asose kwogera kone Eddie Mezaya ngono mu kiseera kino awangalira mu ggwanga lya Sweden nga ayagala kutabaganya Dani ne yali mukyala we Nelole Mildred kyalo kyempanga lyako bayitawo kyabakadde kiri awo nga ku St. Spirian yawo nga agenda bukalaji wonna wonna abantu bammanyi siina gwe ngenda kugamba nti oba mugambe ono oba ono oba ono bagende bababuuzi bannaye famire y'abano eyamukulu kavuma eri etya wabula Dani amuzeemu nga bw'abanja okwawukana ne Mildred mu mateeka kiyite divorce kuba bakyalina empeta yaabwe nkiremerako nti njagala ne divorce yange emize gye bakola okuva ku maama ne taata okukiriza abaana omwana abeere ng'aleeta aleeta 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 Dani atubuulidde ekigendererwa ky'Oluyimba luno ky'ova laba chorus egamba nzikiriza wampangula yampangula yamutwala yamutwala okay but nze njagala biki njagala bintu byange agamye nti newankubadde ebigambo ebimu ebiri mu Luyimba luno bya mukwano wabula tekitegeeza nti abiyimbidde Mildred n'okuva olunaku lwe yasala wanzikirize nawono omutima ogwali gusirituse yalinga gwe omuwala gwe nali naloto okuva obwedda ategeezezza nti Oluyimba luno lwakuyamba bangi naddala bali mu mukwano okuba beegendereza eri abeeyita mikwano gyabwe naye buli bwanaawulira Oluyimba luno bangi nnyo bagenda odduweereza abantu baabwe bangi nnyo ba girlfriend nga ba mikwano boyfriend we najja n'ayagala mukwano gwo Dani agamba nti mmwe obuntu bwe muyita obutono ye bw'abanja era si wakwera nga tebumuddiziddwa era kyekyo kye ŋŋambye mu Luyimba mmwe bwe muyita obutono bwe njagala bwe bwange bwe nateekamu asekeredde abo bonna abaagala okumujja ku mulamwa nga bamugamba nti Mildred yaweranga Dani essanyu wonna we yali etaagiranga kale ng'asanyu okumusonyiwa ye Dani kyagamba nti ne Mildred naye yanyumirwanga agamba nti ayononera sente nyingi nnyo ku Mildred era yamuzannya emabega y'ensonga lwaki afaanana bw'ati ategeezezza nti singa ensonga zino zituuka mu kkooti wakusaba omulamuzi bagende bajjendaga butonde ku Ssebunya William yali best man we wamu n'omwana basobole okuzuula ekituufu njagamba omulamuzi atuyambe tukole DNA ya Ssenabulya Williams n'ey'omwana omulenzi n'ey'ataata original bwe gunsinga bansibe ku nsonga y'okuddayoka bowa okubanja ebintu bye agambye nti tannava ku mulamwa wabula engeri omusango guno gye guli ku poliisi ekatwe olwaliro ng'ennaku z'omwezi asatu Ssebunya William yali best man we wamu ne Nelole Mildred yali mukyala we lwe babadde balina okweyanjula ku poliisi eno saba then ne babasamoninga bagenda kuddayo mu nnaku z'omwezi ndoza kyenzijjukira ndoza ziri asatu ennaku z'omwezi babateerako era ebbaluwa nziike ennyini zena zibasavinga bonna babiri William na ne Nelole Mildred kati ekirindiriddwa kwe kulaba ddi ensonga zino ezinayitibwa mu kkooti fano ku Delta TV tubakubiriza kuba bumu bwabeerawo okuswagana mutule muteese emirembe gibukale mu bitundu gye tuwangaalira Kiyenji Moses Delta TV amasukkulumu.